Nanga bakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omwana mulamu. Ddayo mulago okole ki? Ddayo onoonye omwana. Siwonanga, siwonanga. Ekyaki? Ekyomusulo, siwonanga. Ekyomusulo. Ekyaki? Ekyomusulo. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Kati gwo masira. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Embeera tempisizza bulungi, embeera tempisizza bulungi n'akato, embeera tempisizza bulungi n'akato. Omulungi atulaba ku Delta TV, nkwaniriza nnyo nyini ddala mu program Ebintu Bizibu. Nze Nasali Lydia kujja kwanjulira, naye nga okusookera ddala njagala okubebaza mu mwena ababadde nga batulaba, wadde nga akaseera kabadde kazigizige, coronavirus, embeera tebadde nnungi, tubadde mu lockdown n'ebiringa ebyo. Njagala okusasirako abantu abakoseddwa mu kaseera ako. Kabadde katono kooli nga alina ssente, ate ne kabeera akaseera kanene ate akazibu kwabo bambi ababadde tebalina kintu kyonna. Ebintu bibadde bigenda maaso, bibadde bingi, naye nga era still njagala okwebaza abo abasobodde okuba nga baweereza ku bannaffe ababadde tebasobola kufuna kyakulya. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Omwami Jagwe Charles ali Bungereza, mwebale nnyo, mwebale ddala. Waliwo omukyala Florence Musasi, tweyanza nnyo, tweyanzeege n'abalala. Njagala era still okusasira Bannayuganda mwenna, naddala abali ebweru wa Uganda, abo abafiiriddwako abantu baabwe olw'ekirwadde ekya COVID-19. Kabadde kaseera kabi nnyo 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 nnyo, wabula tusaba Mukama bambi yayongere okubagumya ate obulamu bugende mu maaso, kubanga tetulina kyakola. Bintu bibadde bingi nnyo ebigenze mu maaso, emboozi nnyingi nnyo, abafumbo bintu byakyankalana. Abamu batugamba nti bintu bigenda ba bulungi, abakyala ne beesunga nnyo akaseera nti kubanga abaami bajja kuba tebalina gye batambula nga bali waka, naye ate ku sayidi endala bibadde bibi nti ebintu tebyatambudde bulungi. Kakati abantu nga bwe bagenda okuddamu okutambula okukola, tusaba busabi okwongera okwetereza ng'abantu. Abaami mwetereze ng'abaami, n'abakyala buli omu yeetereeze, ffenna tulwanirira kubeera bulungi. So kati ke kaseera kye tutesitinzeeko, tukirabye mu mbeera yonna kitegeeza ki. Bannaffe abalokole bo balina bye boogera, ate bwe tudda eno, kubanga kati mundabye programu enjanjulidde, mugamba Nasali yatuuse dda musawo. Bigambo mwabintemako dda ne mugamba nti noza emizimu njanga n'okusiba enviiri. Omulala yaŋŋamba, omulala ye yayogera ki, kugamba ne mubinjogerako nange ne nguma ne ŋŋamba kale mizimu oba janga n'okusiba enviiri, kyekiri kyonna kijja kuggwa, naye nga tusaba busabi embeera eyogere okutereera, ate era twongere okumanya sayidi y'abalokole, mwongere okumanya Mukama Katonda kiki kiki ekyatuusewo, kubanga embeera ebeera bwetyo. Ati ne bano abali ku sayidi eno gyendi nabo booli awo nabo bayinza okutubuulira ddala lwaki embeera eri bwetyo. Nkwalinza nnyo nnyini ddala wendi, naye kino egundi sikimanya eno tuyinza okuba ffe nga tukiyita bulala. Abasinga kyemumanyi nga ono gamba omuntu yagenze banaye mu ssabo, managa bamulabye mu kasiisira, kyonna kyonna kyoyinza okiteekawo. Tuzze okulaba ku mukyala ali wano nange, bamuyita, ajja kweyongera okweyogerako, bamuyita Nnaalongo Namaganda, mukyala wante. Abakyala ab'ente bonna babeera bamaama bange. So lwaki tuli wano eno, agenda kutubulira lwaki tuli wano eno, naye nga katono koyinza okumanyako oba kenyinza okubuulirako. Ffenna tufuna ebirooto ng'abantu, wabula oba olyawo tetufaayo kuwa birooto ebyo budde okwongera okumanya bw'oba nga wayogedde ne Mukama Katonda we yagambye atya ku sayidi eno, oba wayogedde ne bajjajjaabo babadde bakugamba ki. Gwali eyo wali oloseeko ekintu nekituukirira nga bwewakifunye mu kirooto oba nedda? Gwe atakifunangako oba eyaloota nga tekituukiriranga, olowooza waliwo ensonga lwaki gwe ebyo byoloota biba tebituukiridde? Kale nkwaniza mweno program, tugenda kwongera okumanya lwaki ebintu biba bizibu, kubanga oli waafuna ekirooto n'aloota ddala nga bamugamba ekintu bwe kine bwe kiti, n'otafaayo noweta akaseera ate nekituukirira mu butuufu. Awo twongera okugamba nti kale lwisi nga twakikola, oba oli awo twanabaire tetufuna bizibu bwe biti. Nyabo, nkwaniriza nnyo. Kale nnyabo, nsanyusa okukulaba nnyabo. Kale nnyabo. Bagambye nti nze nkuyise oba bakuyita Naalongo Namaganda, nyinza okuba ebitiibwa byonna sibitaddeko. Era lyerinnya lyange, kyekitiibwa kyange kya bwamaama. Kino kifo bakiyita batya? Wano lino ssabo, era nga lyessabiro eryasookawo ku lubereberye mu jjajjaffe. Bantu bakyogera bubi, kintu ssabo kiwulika kiwulika bubi. Lyessabiro bajjajjaffe ku lubereberye gye basinzizangamu nga bamagulu meeru tebannajja. Essabiro mwe basabiranga. Basabiranga tennaba kujja. Tubadde mu tukyali tetunaba nakugamba, tukyali mu kirwadde kya COVID-19. Twabadde tukyali mu kirwadde, ebintu nebyongera ddala okutabuka. Abantu Uganda, abantu bawona, naye awalala abantu bakola ki? N'omukuba, naye ate enkuba gye batukubye eragira ddala nti obusungu bungi ddala. Kati mu ekyo tuba tulina okweddako, ate tuddeyo ku bulombolombo n'ennono n'obuwangwa bwaffe, z'empisa ze tuba tutambulirako. Naye ngaekyo kiyinza okuddamu nekisoboka? Tusaba bwe tuba tusinzizza amaanyi ne gakka, n'obwakabaka ne gavumenti ya wakati netukwatirako negamba nti omwana okwambala mini aba akunamye, ekyo nkiweze. Gavumenti bw'eba eyogedde ekigambo, simanyi asobola kukola ki kukijeemera, kuba buli wano batugambye saawa emu nga tuyingidde, era tuyingira mu mayumba, ekitegeeza kyadde ekigambo kya pulezidenti waffe Museveni. Wuliriza ebigambo bino, kuba tekigenda tujjako nti tuli baddugavu, tekigenda kuggyawo buwangwa na nnono. Gwe ne bw'olireeta ebikolwa ebivudde emitala w'amayanja n'obireeta wano, ebyawandiikibwa bisigala byogera ku ki? Ku buwangwa na nnono. Ekyo kikwataganira ddala ku bbaffe Ssaabasajja Kabaka n'olulyo olulangira ne bajjajja b'ebika n'ab'amasaza okutuula olukiiko basobole okubaga amateeka nga Mmengo, bakwataganire ne gavumenti ey'owakati. Ebikolwa ebibi kebibe mu nkole tebabyagala. Kati ffe abaalondebwa abasomesa tukole omulimu okusomesa abantu nga bwe balina okweyisa. Manyi embuulire tefa yonna, omuntu bw'akubuulira ate enswera ekwagala yekugwa ku bbwa, ekitegeeza nnyaffe azaala enseeni atwagala okuvaayo n'assa obubaka tebuli ku nze nzekka, n'abalala bangi. Bwe mba nabakumyekumye, buli omu akubuulira, maama alaga munyiivu, taata azaala ensi eno munyiivu. Obubaka bwe mufuna, tusuubira nti muba mulina okubwongerayo, naddala abo bekikwatako. Kati oba oli awo waliwo obubaka obujja nga abantu bemugenda okubuulira bino si bye bali namu, so tusuubira amaanyi ag'enjawulo. Mutudde butuuzi, mulina kye mukoze oba mugezezzaako ne wabeerawo okulemesebwa okw'enjawulo? Nyabo, webale nnyo okubuuza ensonga eyo. Nze nsuubira singa nayina abakwatibwako ensonga ezo nga wembatuusaako obubaka bayina kye baakolawo oba kye twakolawo, nze ŋŋamba oba tetwalibadde bwe tuti, kuba gyo emyoyo gifubye okulanga, okulanga gifubye okulanga emisambwa, emizimu, bassekabaka balanze, naye be balangirako tuli banaku nnyo. Ate mu Buganda oba mu Uganda waliwo okuba nti mwana wa gundi ani ayogedde, kati ffe abanaku ne tulumizibwa nnyo, ne tubonaabona, ne tukubwa, bufumbo ne bubula, emirimu ne gibula, ng'owasiddwa oli awo bakugamba olina kuweereza bwakabaka na nsi, okeera kukuma kyoto, okeera bagamba sinza, saba, sabira kabaka, sabira abalangira, sabira obwakabaka, sabira ensi nga byolimu. Naye kati buli woosaba bakuwa endagiriro. Kati bw'ogenda okutuukirira abo abakwatibwako ensonga, kabaka yabalonda, naye bw'otuuka mu woofiisi teri kikolebwa. Kati n'ensonga endala kirimu emirundi mingi, ffenna abakwatibwa emisambwa tuba tetuli baweereza bwa bwakabaka. Waliwo abakwatibwa emisambwa nga emisambwa egyo gya kika. Mu luggya lwa jjajjaawo ye lubaale muyina kuzimba kiggwa. Kati ne wabaawo lubaale akujja awo, ate nga muyina wa lunyiriri, wa mutuba, wa ssiga paka kasolya, nti ewa Katongole Mulema Namaganda yalina okutuula mu kiggwa. Kati ate ne wabaawo ewa Katongole Mulema nga yalina okusitula akutwala eri Kabaka. Kati bajjajjaffe abo basuddeyo ogwa Naggamba ne bakitaffe, kuba basiraamu, balokole, bannaddiini, ogenda okubagamba bagamba oyo sitaani. Naye ate ogenda okulaba nga nze Namaganda bambi emyoyo gya bajjajjaffe bagyogerera bubi, si sitaani, kuba sitaani tasobola kujja kukulabula nti Namaganda naaba eddagala bweriti ne bweriti. Omusawo akuwadde eddagala liri expired date, najja n'akugamba liveeko, ng'ate musawo muzungu. Bingi nnyo nze byenzize ndaba bajjajjange bye bazze nga bambuulira, ne ntegeerera ddala nti nakula mmanyi nti lubaale sitaani, naye ntegedde nti lubaale si ki sitaani, kuba lubaale akulaga sitaani waali, tamwewakana, tawakana nti sitaani taliiwo. Sitaani amukulaga mu kifaananyi kye nti oyo sitaani, ne lubaale n'ayawukana nti oyo mukasa w'ennyanja, ono Kiwanuka, ono Kibuuka Omumbaale, ono Walumba Ettanda. Tugende mpola. Kati oli musawo wa kinansi? Eh, kuba ndimu ebitundu bisatu nga bwe nagambye. Kusooka nasamira lubaale omuzaale ow'ekika, nensinkana ku mugongo kuno nga kuliko ebyako, ebyako ebyedda. Ŋŋenda okujja ku mugongo, naddira jjajjange Nabulya mu bigere, azaala ssebo. Ŋŋenda okujja ku mugongo nga ndoota, ng'era bannaye baga ndoota nnyo, naye natandika okuyolesebwa Nambiggo. Nambiggo nga ŋŋamba, "Gwe muwala gwe, jangu neeyanjulire." Nambiggo yani? Nambiggo kyekyalo kiri awo, katundu bakayita kali wano ku mugongo nti Nambiggo. Mugongo agamba nti Naalongo kwaweekera ensi, gwe mugongo kwakola ki? Kwaweekera ensi. Baŋŋamba yambuka eri ku lusozi, eri bbaawo Dawudi Chwa Namaganda, eyali muka Dawudi Chwa yeggwe. Ŋŋenda okutuukayo okubuuza n'okutegeera nti Dawudi Chwa ye yatuuma Kyengera. Kyengera okuva ku lubereberye yayitibwanga Luttamandwa. Kati ng'emisambwa gyonna giri ku lusozi kuli gigamba kwe girerera bakabaka. Naalongo akaaba, ennyumba ye teriiwo. Bingi nnyo ebyo ebisobola okugenda eri abalangira n'abambejja oba bakabaka okumanya ekyokukola. Message yo eyagala etuuke ku balangira n'abambejja, naddala ne Kabaka waffe Ronald Muwenda Mutebi ne Katikkiro Charles Peter Mayiga. Ye ne minisita w'obuwangwa n'ennono. Ye yaani oyo? Ye Kiwalabye. Before tunagenda na ku minisita, kyamanyiko nti muyina ebibiina byammwe. Mpa kati gwogwawa wakulanama wa Mama Fina? Nze Mama Fina yantwala, kuba kulanama agenza okujja nga Mama Fina ye mukulembeze waffe, era saakyuka, ndi ku Mama Fina kuba siina buzibu bwe nali mufunyeemu. Naye nagezaako okutuukirira Mama Fina, nali nkyali muwala muto, myaka 18 awo, 19, 20. Mpewo zakwata oli mu myaka egyo? Zankwata kuva buto, naye okutegerera ddala nti empewo 17, 18, ngolwo zitandise emboggola ku kyalo kino, neneewalula nenkola ntya ne kansala waffe ayinza okukakasa, byonna baabiraba bannakyalo, baneiba 10 terikyawa omu, baabiraba lubaala engeri gye yankwata. Nali omuwala era ng'abawala b'obalaba abanyirira, naye lubaale yaŋŋamba ndi oli mukulu, olina kutuulaawo, kyakulya kyakunywa kirina kukusangaawo, olina kuleera baana b'obwakabaka. Eh. Buli kimu otuula neyo nekijja? Era kijja. Kati olina abaana? Nina omwana omu. Lwaki olinawo? Nasaba omulala yabula. Bajjajja bagana okuleeta omwana owokubiri? Ndowooza oba bamanyi oba siikola ensonga zaabwe, simanyi. Engeri gye ndi muka kabaka, mpeereza Kabaka Bulamu Walumba Ettanda. Ensonga za Kabaka Bulamu mpanvu, kubanga tutandise okubuuza ebibuuzo nange sibitegeera, bambuza ebibuuzo naye nga sisobola biddamu. Kati mbadde kyali wali Mama Fiina ono wamubuli ensonga naye? Nagendako ekatwe, nagendako ekatwe wa Mama Fiina, ng'olwo mpulidde nti Mama Fiina ayamba, akola ki. Natambula na butambuzi nengenda ekatwe, nasangawo abantu, nenjagala omubuulira, naye nga byenjogera lulimi lwa bwakabaka. Ebintu bino obusawo bulimu emirundi abantu kye batamanyi mingi. Waliwo omusawo omuganda ng'agaba ddagala, ne wabaawo omusawo omuganda ng'awonya ddalu, ne wabaawo omusawo omuganda ng'oyo asamiza lubaale owaffe ow'ennono. Kati obuzibu we buli, abasawo balemeddwa okubaawula. Kyebavudde batubba, kyebavudde bakolaakola ebintuntu. Oli awonya ddagala, awonya mutwe, awonya ddalu, n'alimba omuntu nti nja kusamiza. Bajjajjaffe mwalimu ng'omukyala Nnaalongo agaba buganzi eri abakyala, eri abaami, amanye ebizimbe eby'omunda ono muzaalisa. Kati byonna baabitabika, oli bw'amanya nti obusawo bukola ssente nga buli kimu akijjanjaba. Naye nze ebitundu byonna nbikoze. Obuzaale nsamiza, nsiba abalongo, nsomesa. Osiba abalongo? Nsiba abalongo, emandwa ya Lubanga njirina nnyabo. Nsomesa mu mbiri, era ntuuza olukiiko mu lubiri nensomesa, manyi okuvvuunula obubaka. Naye bwe n'ebirooto n'ebiro ebirooto ebirooto mpozi bwe bubaka, sibitegeera nti nange mbivvuunula bulungi. Bwe natuuka eri mu Buluutansozi mu mbiri, lubaale w'ekika yabanja naŋŋamba nina okudda nfune embuga bwe businziiro yeeno wali lubaale ow'ekika n'emisambwa egy'okumutala guno egimu gijja ne gissa obubaka bassekabaka, bakabaka, kuba balina kumpi wano mu Kinaawa Amasengere eri waggulu gye baleera Kabaka Dawudi Chwa, bintu bingi ebiriyo. Kati nkola emirundi mu bwakabaka ne ku buzaale. Kati nga ensonga enkulu ekwagaza okulaba okutegeeza Maama Fiina oba oli awo nti gwe wandisookeddeko bwatyo n'akwata bye weetaaga obwaka n'abwongerayo, ensonga enkulu yali ki? Maama Fiina nagezaako okuba ku ssimu oba engeri gy'ali busy ne simufuna, naye ng'ebintu bino byonna Maama Fiina waba nkutte ku mukono nantuusa gyantuusa, siina buzibu, kuba kyenjagala kutuusa maloboozi naddala eri Ssaabasajja. Nina bye sobola kwogera, nina bye sobola kwogera ku mpewo, kubanga baŋŋamba nti oba ekyo naye tekijja kunyinza Buganda, kuba Namaganda bamumanyi Drisirini muka Dawudi Chwa eyagalamidde enamirembe, asibuka mu kika ekyente. Nange nze Namaganda, simanyi yantuuma ntumwa okuva mu lubu olwo, mu musaayi ogwo ogwa Namaganda Drisirini eri muzzukulu waffe Kabaka Mutebi, nga nina ensonga ze nina omubuulira enkulu mu linnya liri erya jjajjaawe Namaganda. Kati n'olulyo olulangira, kyova olaba buli wenjogera ndwogerako nnyo ku lwa jjajja oli muka Dawudi Chwantuma, n'akuba n'emiranga n'akaaba. Omulundi gwe wasooka ofuna obubaka obwo nga kutuma gwali mwaka ki? Omulundi ogwasookera ddala nali simanyi kyendi, nga ndoota Kabaka Muteesa, ndoota Mwanga, ndoota bassekabaka ba Buganda batudde olukiiko bantuuzizza. Kati bwe nagendera eyo Essese nga sibitegeera, naye bwe nzize enkula, kati ndowooza myaka giringa 10 emabega, nentegeera nti ddala ndi muzaana wa bwakabaka, oba ndi kale kanneeyita omuzaana, ebirala ndibibuulira oyo nnyini byo. Ndi muzaana alina okuweereza, akkirwako obubaka obwakabaka busobole okulongoosa ewaba wasobye. Nga kitegeeza nti ebyo bye balina okukola, gwe kennyini olina okutuuka eri n'obibeegambira. Aha, ne mbibabuulira, kuba bya bwakabaka, ne mubuulira, ne mbabuulira ensonga ezo, ne tusobola okugenda nga tuzigoberera mpola, kuba ninayo ne bannange mmanyi abaatuuka edda mu bwakabaka abaweereza, ne tugatta, kuba buba bubaka. Obubaka balaga nti olulyo olulangira lwe luvaamu obwakabaka, obwakabaka mwe muva olulyo olulangira, mu lulyo olulangira mwe bajja kabaka. Kati kabaka abaka obubaka, kibayita kabaka kubaka bubaka okuva eri Tonda. Tonda yani? Katonda mwe muyita Tonda. Katonda akwatira, alina obuyinza bunene nnyo ku bwakabaka, kuba Katonda yeyateekawo obwakabaka. Era kyova olaba kabaka aba n'ekitiibwa kinene, kuba aba aliko obuyinza okuva eri ani? Katonda. Kati abamubuulira aba alina okuba nga ayolesebwa, ayogera ne Katonda, ayogera n'omuliro, ayogera n'emyoyo. Ekitegeeza nawe oyogera ne Katonda? Abantu bayinza okulaba ne bagamba, naye nfunye okwolesebwa kungi, eggulu ne lyebikkula. N'avaayo n'agamba nti Katonda bwe eri ebikula nze sirirabangako maama nakalootera emyaka mingi. Wanje? N'oyingirayo. Wayingira bakulaga mu ggulu we batambula. Olabayo kani? Nze nagamba Mukama Katonda. Taata wange nga nvanga mu nsi antwalanga wa? Mu ggulu. Kuba emirembe miyitirivu egiri mu ggulu. Terina kuvugana kuno nga we twogera bali bati. Basinza businza ate beebikkirira bonna nga olaba Abawarabu. Tukomaawo. Kati yogera kunga nti Abawarabu bokka be banayingireko. Abawarabu bambala bulungi nnyo. Okay. Tukyagenda ddala mu maaso, program ebintu bizibu. Ndowooza ne mubiraba. Muyinza okuba mwe mwayingira dda eggulu naye temuvaayo kwogera. Muyinza okuba mwafuna dda okwolesebwa nga mulina okutuuka ewa Kabaka naye temwogera. Oba mukitegera bulungi nnyo. Obubaka kintu kinene naye kale sibimanyi nnyo, Nnaalongo yabitugamba. So byebyo sofa byatugamba. Obubaka bwafunye obumwetagisa okutuuka eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, naye ndowooza nga ekkubo likyakoze ki likyabuze. Wali olooseeko nga nawe wulira kikuli ku mutima, omutwe olina gw'omutuukako, bintu bizibu. Kati omulemu tukomawo. Nanga abakusiibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omwana mulamu gaye mulaga okole ki gaye onoonya omwana. Siwonanga, siwonanga. Ekyaki? Ekyomusulo, siwonanga. Ekyomusulo. Ekyaki? Ekyomusulo. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Kati gwo masira. Ogwali omusulo. Kati gwo masira. Embeera tempisizza bulungi, embeera tempisizza bulungi n'akatono. Embeera tempisizza bulungi n'akatono.